omukolo gw'okusabira omugenzi Teera Nansikombi Mukasa Makubuyo gubadde ku lutikko e Namirembe. Ng'ono mukyala wa Katikkiro owookusatu Apollination Makubuyo gwetabiddwako Nnaabagereka Sylvia Nagginda, Katikkiro Charles Peter Mayiga, Bannaalinnya Namasole Magudi Siwoza, Abalangira n'Abambejja abakukufa mu gavumenti ya wakati ne Mmengo. Kukulembeddwamu Omulabirizi Kirwalira, ayogedde nti wadde ng'omugenzi w'abadde omukozi ennyo nga ddala mu kuyamba abakyala nga lwanirira eddembe lyabwe era ng'okufa kukuleesebwedde budene nnyo ery'eggwanga. Bwata asasidde nnyo Makubuyo olw'okuviibwako omwagalwa we. Sirina kubuusabuusa naddala bwe nawulidde mukwano gw'ennyo gwe batambudde olukalebbanga ng'agamba nti nasinkana ya Mmengo era nayogera ekigambo was born again, ekitegeeza nti yayambibwa okutegeera oyo Katonda atuyigiriza okugasa. Waze okugazika ebimuli ku ssanduuko ng'ekyobwakabaka kiteereddwa Katikkiro Mayiga ng'abalala kubadde kuba mulekwa Bamakubuyo eyaliko Prime Minister Mama Mbabazi n'abalala. Obaka bwakabaka busomeddwa Katikkiro Charles Peter Mayiga asasidde nnyo Makubuyo n'ab'enginda ze olw'okuviibwako omwagala waabwe. Okufa kuleeseddi buddene mu bulamu bwammwe naye tusaba mugume. Kabaka ayogedde ku mugenzi Nansikumi nga wabadde omwagizi w'amannyi eri obwakabaka ne Namulondi era badde kyakulabirako ng'omukyala Lulengire gy'akwataganyizzaamu emirimu gye. Tetulina kubuusa omukyalo abadde omuwagizibwa w'amaanyi mu mirimu gyo n'obuweereza bwo eby'obwakabaka ne Namulondi. Nansikombi afudde bulwadde bwa kkookolo era nga Bamakubuyo ayogedde ebbanga obulwadde buno gye bumutawanyizaamu n'amalwaliro gye bamujanjabidde. Tujja kusigala nga tutendereza n'okweraza Katonda eyatwasitera bawangazizza okumala emyaka ataano wawatta omukisa emikwano obusobozi ebitone eby'enjawulo mu bulamu era gwasobozesa okututumbuka mu mirimu gye egy'enjawulo mu ekyobuweereza mu Buganda mu Buganda ne mu nsi yonna. Nansikombi yazaalibwa ku myaka ga Musa Mugafiride ku myaka 5 mugumu ng'alese bamulekwa basatu. Ronald Kakooza yakusakidde eggulu eno ku Abukedde TV.